Weewaawo atenderezebwe nnyo Ddunda Nnamugereka Kiwamirembe, amawanga gonna gamusinze nga mu buwangire bwago nga ye bwe yateekateeka. Eh, bannamukutu mugyebale, muli mutya? Mukyali bulungi? Beeza nnyo, nange gyendi ndi bulungi. Eh, kaakati bannamukutu, ensonga zino bwe tuba tuzisomesa njagala tulondengamu ezitugasa tuzitwale, ezitatugasa tuzireke. Lwaki? Ba abantu abaliko emisanvu obulambe, abaliko obulambe obw'ennyingo z'emizimu gyabwe egyo egibaloosa ebyo ebijja mu ndooto ez'enjawulo. Nze Nnalongo Kawumpuli ndi, ndi, ndi muntu eyasoma obutonzi era nnasoma obutonzi ne nsoma ebirooto ne mmanya kye omuntu bw'oloota kino kitegeeza ki, bw'okola kino kivaamu kitya, bw'oyita wano ogguka wa. Okitegedde? Ne mmanya nti omuntu lyali ttondo eryatonnya munda ya maama ne limalamu emyezi 9 ne lijja ku nsi kuno ne liggyibwako ekitanyi eky'emabega. Ye omwana owookubiri yazaala abaana babiri, wadde nga yatwanjulirako omu omuzadde oyo, naye aba yazaala abaana bameka? Babiri, ekitanyi n'ow'obulabika. Ekitanyi ne kidda ku kitooke ne kivaamu omwoyo ogulera ono ow'obulabika. Ne mmanya nti omwoyo ogwo gwogera, omwoyo ogwo gwogerera mu ndooto. Era gwogerera mu ono gw'oba wazaala gw'olina ow'obulabika, gwe gw'oyagala ennyo, gw'ogulira akagoye akalungi, n'omunaaza n'omwambaza ekizigo, naye ng'ate alimu guli omwoyo gwe watereka ku kitooke oba gwe waleka mu malwaliro nga bwe tutera okukola engeri kati ekiseera kino abasinga bazaalira mu malwaliro agaki amazungu naye nga omuntu yazaaliranga mu byalo abaana ne babafugika. Ne mmanya nti omwoyo ogwo guvaayo ne gukola ki? Ne gwogera era ye mwana. Nze bwe nsoma ensonga zino ne nzitegeera nze omwana ono gwe nnyina azannya mmwagala nti mwana naye ate nkimanyi waliyo oli ow'omwoyo atudde mu ono ayogerera mu birooto gw'oloota oyo omwana oyo kitanyi gwe tuyita kitanyi kiteerera nantawuuna ye mulongo bingi ateredde ateredde atereeza banne. Nantawuuna ndoza muwulira nga tugamba nti ateredde ateredde kabaka nantawuuna lwaliwuuna alibeera atya eh? Owulira obukulu bw'omwana oyo bw'alimu omulongo oyo, owulira obuzito bw'alimu nti ye nantawuuna lwaliwuuna alibeera atya, gw'olowooza agenda kuwuuna ki? Kaakati kye kirooto ekijja ng'olootera mu mwana ono gw'olina. N'ozaala omwana n'ogamba ne baazaala omwana oyo naye omwana oyo baamuwongamu amajiini, omwana bamwagala ewaka, bamusomesa mu masomero ga bbeeyi, alimu omukisa, aliko kiri nantawuuna. Omwoyo ogwo gwe yazaalibwako gwe gwali omuggulizi gw'oluggya olwo, ennyumba eyo n'ensonga zaamu. Omwoyo ogwo gwe muggulizi gwa banne. Omwoyo ogwo gwe gulera banne. Era bannaalongo nga bazaala abaana abo abaliko emyoyo egyo, ebiseera ebisinga obubaka babufuna ng'abaana bali mu mbuto. Ng'omwana ali mu lubuto n'otandika omuloota ng'omuzaala aliko ebiwuka, omuzaala aliko ebyewuunyo naye nga tonnamutuusa na ku nsi. Ate n'omuzaala ng'omanyi n'ekitundu ki ky'atutte musajja oba mukazi. N'omanya mwana wa bulenzi oba mwana wa buwala naye nga tannatuuka na ku nsi. Ng'omwana ali mu lubuto obeera omuloota. Omwoyo guli gutandika okukubulira ng'omwana akyali munda mu lubuto. Era bw'atuuka ku nsi ng'oga kale nalootanga nti nzadde omwana naye saate wanagenda mu sikaani nali mmanyi omwana agenda kuba muwala era ddala muwala oba mulenzi era ddala mulenzi. Omukoleddewo ki? Omukoze ki ng'omuzadde? Kyokka ng'abadde ateekebbwateekebbwa bulungi ng'aggiddeko omwoyo ogugenda okulera banne bonna bamufuneko ebirungi. Eh, banne ebizibu bandibadde babeeramu bye bandibadde batomera babifuneko ebirungi naye temumanyi. Obutamanya bwe bunoonyesa abategeddeko babategeeze. Obutamanya bwe buleetera abantu bategeere ekyo ky'atamanyi. So tojja wange nti ngaba bugagga, wabula nkuwa ekyo ekivaamu ky'oyinza okukola ne kivaamu ekyo ky'onoonya. Leka kujja wa Nalukawumpuli ng'ogamba agenda kumpa bugagga. Ŋŋenda kukuwa magezi ago agatambulira ku kiri ekyakuggyako ebibyo, kibikomyewo musobole okuba nga mwogera olulimi lumu. Lwaki? Kubanga obeera tomanyi. Ate bw'oba tomanyi, tewaliiwo ajja kukutegeeza. Naawe wennyini we wali ozaalibwa waliko omwoyo ogwakuzaalirwako okuviira ddala emabega mpaka kati. Kaakati gwe oba wateekebwateekebwa, abazadde abasinga teboogera bintu bye baayitamu. Naye lwaki abaana bammwe mubakoze bubi nnyo? Kubanga bw'otamubuulira nti mwana wange bwe nali nkuzaala nakutwa nali ntuuka mu ddwaliro naye ng'ate nafuna ekirooto sijja kukuzaalira mu ddwaliro ndikuzaalira ku kitooke. Munnange bwe natuuka ku kitooke ne nkuzaalira awo era munno ne mmutwala ne mmuteeka mu kifo bwe kiti we nakuzaalirako. Kaakati n'ono omwana gw'oba obuulidde amanya nti eh maama yaŋŋamba yaloota kitegeeza ekirooto nkitwale ng'ensonga. Omuntu bw'oloota ekirooto kitwale nga ng'ekyomugaso. Bwe yaloota nti ye yatuukiriza. Kati bw'oba tomubuulidde ye tagenda bitegeera. Era omwana agenda kukola bibye ky'ova olaba tugamba nti obuwangwa n'ennono okukyogera tukyogera era tukyatula naye kye tukola. Omanyi ebiseera bino abantu bangi twogera ebintu ku nnimi zaffe ne tubisomesa abantu ne tubibuulira bannaffe naye ate nga ffe tetubikola. Naye ffe ewaffe wano kuzuula mazima si bwe guli, ku mukutu ogwaffe si bwe guli. Era ky'ova olaba ŋŋamba nti omuntu loota ensonga ogituuse wano tugirambulule bwe tumanya nti erimu omukolo bwe guti gwa mayanja kimanye nti tonnagukola gukyaliwo waguloose ate era okyalina okuloota ebirala. Kaakati olina kukola otya? Olina kubanga olina okutambuza ensonga eri ogiggyewo ate osobole okufuna ekirooto ekitegeera ekigenda mu maaso. Kubanga omuntu yenna alina obwakabaka bubeera buloote. Obwakabaka buba buloote, buba buloote, buli bw'oloota ng'okola ekyo ky'oba oloose ng'osobola okufunamu ennyingo endala ate eddako. Emirembe tugifuna nga gijjira ddala omuntu yenna yenna bw'oba ofuna emirembe ogiroota n'omanya nti ndikola bwe nti ndiba bwe nti. Kitegeeza bw'ozannyira mu ekyo oba tojja kuyitawo nga bw'oyagala. Ebirooto bye tufuna tuleme okufuuka mbu tukuuma ebintu ku mitima gyaffe mbu nze nno nnyina ekirooto kyange kye naloota ku mwana oyo naye nga tetukimubuulidde. Bw'oba waloota nga nti bwe nakola bwe nti wavaamu kino naye mulage nti nno mwana wange nno waliko amaanyi ng'ojja mu nsi nakola bwe nti ekivaamu kino naye akule ng'amanyi nti ekirooto kya mugaso. Temugenda kusobola kukuuma nnono yammwe ng'omwana tategedde. Obulamu bwe tulimu mu nsi osobola okuba ng'otambuza ensonga zo nga nze wano bwe ndi Nnaalongo Kawumpuli ntambuza ensonga zange nkutte omulongo wange mutanda ntadde muwunze mutadde ewaka abaana sibalaze nti ekintu kino kyali kya mugaso nnyo kye kyandeetera okubonaabona ebbanga lyonna lye nakolera ensonga. Kaakati nabo bajja kukireka awo baleme okutereka keesi yange omusika okugisanga obulungi kubanga tebamanyi nti ya mugaso. Tewababuulira, tobagambye nti oyise mu bulumi. Kaakati bo baba bamanyi kintu kiri awo kya muzannyo tekiriimu makulu. Tumanye nga embeera gye tulina okwogerangamu n'abantu baffe. Bw'omanya nti ekintu kyo kya mugaso leka kukitwala ng'ekitali kya mugaso. Abaana baffe tubazadde, abaana bawala badibidde ku nzija kubanga omwana w'ozaala ow'obuwala mu bulabika munne aba mulenzi. Bw'ozaala omulenzi mu bulabika munne aba muwala. Kitegeeza tutambulira mu kitundu kisajja na kikazi. Kati omuwala alina mukoddomi we y'oli ali ku kitooke y'alina okunoonya omuko amutwala. Kale ate n'omulenzi alina mwannyina ye Nabuzaana omukulu mwannyina we mukyala we y'alina okuleeta omukyala n'afumba mu maka ga mwannyina. Kaakati ggwe tobitereezezza omaze gabisuulayo twawula Obuganda n'Obunyolo. Omuganda bw'afugika omwana Omunyolo si bw'amufugika. Gy'atunula ate eggwanga li si gye limutunuza. Kyokka byonna bisigala bya mugaso eri ffe. Kaakati mmwe bwe muba nga temubigenderedde mugenda kukola mutya? Ate omuntu n'oba olina abaana munaana nga wabazaala ng'ebintu ebyo wabisuulanga mu malwaliro kimanye nti ate olibaayo n'omwana ow'omwenda gw'olizaala alivaako ekiryeyimirira banne. Kitegedde alivaako omwoyo ogwo ogweyimirira banne. Ate ne bano b'ozadde abaana abo mubaloota mubalootera ddala. Obulongo bubatuddemu batambulirako ne tubasomesa nga tubagamba obwo bulongo naye bulongo ki? Buli ku ggwe ku mubiri gwo, buli ku baana bo b'ozaala. Abaana obukojja bubagabira emirembe. Obukojja ye maama, obukojja ye kabaka. Kati abaana abamaama bwe muteetereeza emibiri gyammwe nga mibi giriko ebizibu Giriko obulumi, giriko obusungu. Abaana tebasobola kufuna mirembe. Obazadde, obaleze, obawa ice cream, obatwala ne bacakala ne badigida, naye ogenda kubafunamu ki nga batuuse mu maaso mu biseera eby'okukuyamba? Omusingi ogusimye ddala nga guteredde nga si gwa ice cream? Omusingi ogusimye nga gunaaterera bulungi ddala nga mugumu? Okitegedde? Kaakati ekitundu ng'ekyo nze ŋŋamba obeera olina okukitereeza. Ekika kye kizaala omwana. Omwana aba n'ekika kye nti taata ye kika. Mujja kugamba nze nnaatereeza lubaale waabwe ow'ekika kyabwe. Nedda. Ebyabwe byabwe bya kika kyabwe. Naye ggwe oli maama bwe bukojja. Obukojja bwe busalawo nti omwana anaakula mu lubuto lwa maama we n'aweza emyezi emeka n'ajja ku nsi. Bw'asalawo nti tojja kukula era tosobola akuggyamu n'akukasuka wali. Obukojja bwe bukusalirawo era bwe bukulera. Okitegedde? Paka n'obeera mu bulamu bw'ensi eno. Taata ffe tumulaga omwana n'ova muleeba n'omugamba mwami nzadde omwana, mwana ki wuuno mulenzi oba muwala. Ndi wa ddembe omulaga Minaani, omulaga Mikayiri oba omulaga gundi, naye mukulaze ne mmanya nti ggwe taata. Kitegeeza nze nkuwa emirembe, maama gw'ogabira abaana ku by'olina. Tulongoose emibiri gyaffe, tulongoose obwannaalongo obututuddeko obwo obulera abaana. Tulongoose engozi z'abaana baffe. Engozi z'abaana baffe tuziteekereteekere emyoyo egyo gye tuzaala egibatambulirako. Tulongoose omwoyo ogwo ogutambulira ku ki? Ku baana baffe. Era omuzadde omukyala bwe bulumi ebw'omwana nga tafunye mirembe. Obuzadde bw'omukyala bwe bulumi bw'omwana ng'abuliddwa essanyu. Bweza nnyo, bweza ddala.